Abatalibaani mu ggwanga lya Pakistan bakoze obulumbaganyi ku kisaawe ky'ennyonyi Karachi ne batta abantu 28 n'okulumya abawerako. Obulumbaganyi buno bukoleddwa abatujunga 10 nga balese basesebudde buli kintu. Obulumbaganyi buno butandikiriza mu kire ekikesezo olwaleero mu kifo awayita abakungu n'ebyamaguzi. Ab'ebyokwerinda bo beefuse n'abatujju bano okumala essaawa 6 okutuusa bwe balinnya olutalo luno ku nfeete. Kisera kino wabula ekisaawe ky'ennyonyi kizzeemu okugulibwawo era n'ennyonyi kati zibuuka. Omwogezi w'abatujju Shashidula Shahid ategeezezza nti ekigendererwa kyabwe kibadde kyakuwamba nnyonyi. Abasinze okufa abadde bakuumi ba kampuni ez'obwannannyini aba Airport Security Force n'abamu ku bakozi b'ennyonyi. Abatunulizi b'ebyobufuzi bagamba nti obulumbaganyi buno bugendereddwamu okunafuya enkola ya Katikkiro Nawaz Sharif ey'okwogerezganya n'Abatalibaani eyatandika mu mwezi ogw'okubiri omwaka guno.